Anything media. Leero gano genkuleetedde gampuna mwanattu. Oyinza okulowooza nti oba bitwogerako biri mu nsi z'abazungu. Nene mu ggwanga lyattu Uganda ebintu nga bino bwebiri. Emize nga gino mwegiri mu ggwanga lino Uganda. Naye ate tekijjaako kuba nti waliwo n'ab'emikwano abasobola okwenywegera. Muganda wange byonna sayidi zomberere beera ng'ozitunuulira naye okusinziira ku mawulire twogera ki kye tulabye. Ebifaananyi ebitandise okuba nga biyitingana ddala ku mikutu emikwanira wala bagiyite social media giraga omuyimbi Lydia Jazmine wamu n'omukozi wa terefayina emanyiddwa nga NTV oba omukutu oguli ku national media Lynda Ddane ng'ekyamazima beenywegera. Amannya muzikwa Alhaji Abdul Munyami Shafik Luwanga NFIC media sharinga subscribinga beera ng'okomentinga mu n'okulayikinga. Ate era tukusaba okuba nga oba oyagala okuba ng'ogula ebirabo ebirungi beera ng'ogenda mu Bagala Gifts ate obeere nga weeyolera ebirabo ebirungi ddala mmwe Abayisiraamu. Gabira munno akalabo ate kajja okuba nga ayagala. Lydia Jazmine oluvannyuma lw'ebbanga ddene nga buli omu amubuuza ddala kiki lwaki totulagaako mwami era baatuuka ekiseera ne bagamba ku luno katumusibeko fikifa maika bwe baalaba nga kiganye mungu n'atuyamba ne tulaba Lydia Jazmine wamu ne Wyke Benda ng'ekyamazima omukolo gwe baliko gwa kukyala ate nga ye Wyke Benda nga yakyadde waba Lydia Jazmine. Kyatumalamu mu mazimaanyi nga lwali luyimba. Bano Lydia Jazmine bangi bazze bamubuuza nti ekyamazima tulaga omusajja naye ng'agamba ye eby'abasajja si byaliko ayagala kubanga ate alya bulamu bwe wamu n'okulowooza ku by'okuyimba. Lydia Jazmine ekyamazima tatulaga nk'omusajja naye yasangiddwa mu lubona ng'anywegera Lynda Ddane era nga kikakasibwa nti bandibanga bano bombiriri bali mu mbeera ya kwani buli omu akwana munne baagala kubanga ate bawasiŋŋana. Ekyamazima kiisa eno bw'ogitunuulira okwenywegera kuno okulabira ddala nti kwabadde kwakufiiringa ng'okufiiringira muli munda amaaso nga bazibiriza amaaso ng'ate beekutte beenywezezza omuzungu kyayita tayiti. Kino kyakakasiddwa nti bandibanga bali ku ddeeti essaawa yonna waliwo akabaluka naye tekijjaako okuba nti mukwano gwo bw'omusanga osobola okumunywegera wadde sikirabangako. Omukama akunkuumire.